Umaliliza. Netekeke de fighting amunana ku Sunday. Mwaje mbere ombunyi katukubwa mu Tanzania tusigazo msikuane waka. Ndi mu shape bulungi. Nchalenzi zeko intercontinental WBC. Nengida egana ni challenge IBO. So mfunye mu challenge zinto omuntu olina okubeera champion ngo sibuka waka. Okubeera omulungi nabali abasajja babeere nga batuyaayaanira kuba bo bazimba abantu baabwe naye ffe nga batuyina ffe tulina ba coaches baagala batuzimbe nga tuli wano nga tuli ba champion nga tusibuka waka